Ono mbu ye Nycole yafudde azaala. Naye abakazi abalinga Nycole bwe mufiira mu kuzaala temwewuunya. Temunenya nnyo gavumenti. Bwe muzaala abaana bazolo, abaana bawenga, bwe babasibirako embuto ne mutazizaala, temwewuunya kubanga mukyusizza ebintu bingi. Omukazi ow'olubuto talaga lubuto bweru. Omukazi eyakazaala omwana tebamulaga bweru. Kye bayita ennono. Mwe boogera ku nnono, mweza Katonda, Katonda, Katonda gyali. Katonda bw'aba gyali ng'era y'akola. Lwaki ogenda n'okola ssente? Tuulaawo Katonda akuleetere. Totuddeewo. Katonda bw'aba y'asalawo olubuto, tonoonya musajja kukwebakako. Gwe weebakewo olujja kujja ng'olwa Maria. Naye bwe mba bino ebirala weenyigiramu n'oteekamu efoti yo. Lwaki ne mbikuyamba teweenyigiramu olabe nga weekugira, weekungiriza oba weeteramu efoti yo. Omukazi ow'olubuto talaga lubuto bweru. Olubuto mawulire gassanyu. Olwo olubuto lw'olina lulemye bangi nga bambajjabo. Mu musajja y'omu lubabuze. Abaana oba babuulira ogenda kuzaala. Ekitegeeza emmaali gy'ade baloza nti ya mwana waabwe. Efunye omuntu agenda okugabana omulala. Abaagala okujja bonna batunuulira lubuto olwo. Bw'oluzaala ogenda fuuka muganzi. Nazaala weeyanoba. Nazaala omwana w'omusajja ataakusiima kubaala baweeyisa simanya biki. Bonna bajja. Oli ku lubuto mu baby shower. Mulukubye bifaananyi mutadde ku social media. Mutaddewo wa Instagram, Facebook, TikTok, biki byonna. Mukoze baby shower. Buli omu ajja akwata ku lubuto. Eddagala balisiiga ku lubuto. Buli gwe bawa eddagala ajja asiiga musiige. Gw'olowooza bakwatako bakusanyukira kuba omulogo aba n'essanyu, omulogo aba n'ekisa. Omulogo aba n'okunyolwa. Nga mbona b'osuubiriza taliimu. Kyemuva mulaba nga mufuna ebizibu mu biseera by'okuzaala. Kyemuva mulaba nga muzaala abaana nga bazolo bawenge. Kituyita okudda ku nnono si yeemu bye mumanyi. Ennono kitegeeza okunonooza bwe kyavanga. Tojja fuuka muwarabu, tojja fuuka muzungu, oli munnayuganda. Ebuzungu lwaki mukoppayo bya kisiru naye eby'amagezi ebitukulaakulanya byo tembikoppa. Abazungu bakolerera abaana. Naye mwe muwoza abaana balikola ezaabwe. Ebyo ebirimu okwonooneza temwagala ezammwe. Temwagala. Omuzungu takuba mwana we naye n'akula ng'omwana ali upright. Naye mwe muwoza amatu g'omunfirika gali kabina mukuba. Abazungu bye bakola ebibatwala nga bo tembikoppa. Wabula bino eby'ekisirusiru bye bakola bye bagunjaawo ng'ewaabwe teri nsalo teri fitina nnyo kiryawo mwe bye mukoppa ne muleeta wano. Ne mwerabira nti muli bafirika. Mulimu eddogo, mujjudde eddogo. Mujjudde ensaalwa, mujjudde fitina. Ne bw'onaakola otya Uganda etujja kuteeka matooke mu firiji. Bw'ogenda okagula n'akasero gule deep freeze ogateekemu e Uganda tekijja kubaawo. E Uganda, Uganda si Bungereza. Tetujja kuteeka muwogo mu firiji, tajja kugendamu. Mugule n'akasero mufumbe omulye. Uganda ejja sigala Uganda. Naye gwe bw'ogirowooleza nti eri Bungereza tonnatuukayo e Bungereza okyali mu Uganda. Gwe ne bw'onaatereza akatima k'olowooze mbu ebyo byaggwawo akutunuulira ye akimanyi bikyaliwo ajja kukuloga ajja kukusiraanya. Eyo pressure gye mufuna nga mugenda okuzaala. Pressure ezisinga obungi. Endwadde z'omutima ziba za ddogo, ziba z'amagi ne zibeera spiritual diseases. Abasawo bwe bajja pressure ng'erinnya, bwe bavaawo ng'ekka, bwe bakomawo ng'erinnya. Eyo tumusale tumusale bwe bakusala ng'ofiirayo. Lwaki nkugamba bwentyo? Genda obuuze abantu bonna abakubwa ataaka, oba abakubwa emizimu, oba abakubwa ennyimbe, oba abantu abalina ebibogererako biki. Bwe biba bibalinnya basooka wulira ki? Omuntu oyo ng'ataaka tennamukuba oba ng'olumbe terunnamukuba, asooka kuwulira mutima guno nga gusituse. Guno. Panike jja mu mutima ng'olaba omuntu era gy'obala abasooka kuwanika kifuba oba mwana ku ssomero oba maama oba taata oba atudde mu ntebe asooka kuwanika kifuba kino ng'olwomanya waliwo ekimulumbye gayita mu mutima gafulumira mu mutwe era gy'obala bwe kimuta omutwe guba gumuluma nnyo naye gaba gamuyingira wano omutima guno gubaawo gwagala obuukamu. Era ebbanga lyonna lyabeerawo kifuba abakiwanise abasiza ku mukumu kali kye nkulaga nti endwadde za pressure biki mitima ziba ndwadde z'amajinni. Eyo pressure bagaana okuzaala ebandoge naye eddoge eyo mwe mulyereetera.
Omukazi waba atusizza okufuna bwaba alina olubuto. Bamugamba na kwambala bino ebigundi afuuka omusisita. Oba afuuka omukongo bitenji. Ng'olubuto mu ntamala galuno tisinga. Kyovola abazadde baazaalanga abaana abagezi ngaffe. Naye abamu baazaala abaana abasiru nga ggwe. Eyeekubye ebifaananyi noteeka ku social media. Lwaki? Kuba n'ennyoko bw'atyo bwe yali. Nobeerawo naye nga ggwe buli kimu balina kukulowooleza, balina kukutegeerera, tosobola kwetegeerera. Olina okwebeereramu ennyo olubuto n'omwana babikweka. Ensonga lwaki baabikwekanga baziyiza ebiiso. Mulimu eddogo oba ekiiso oba ensaalwa etuuka ku muntu nga sina yamutuukako. Omuntu n'akuwulirako obusungu olw'okuba weeragaalaga nga talina kyakumanyiiko kiri awo. Naye ekyo olaakatuka obulungi bwafuuka musango. Ekiwala kirungi. Kirungi nno naye era ebyo tebifumbirwe era kijja kufumbirwa ebyo. Ebyo tebizaala, sobya nti tebizaala n'okuzaala. Nga be bakuwogerera kubanga naawe obulungi bwo wabuteekamu kkunama, kusitama, kola biki bino otambula olinga malaaya era ddala oli malaaya. Okitegeera? Omukazi yafuna olubuto oyo naye n'aluzaala tajja tuzaala naawe. Era tekisobola kuzaala. Ekyo ekigonvu bwe kityo. Ebiyiikayiika kiyinza n'offiira mu ssanya. Kubanga ogenda weerabisa ebibeera byo, weena gy'otiribira, baawa ajja kukwatiridde, era biki byonna byonna. Abantu ne bayisaawo ebintu byabwe kuba obeeragirako, obeekolerako biki byonna. Bampita Godfather, Igwe Phone Service Center babalinze. Abagamba Godfather Property Services ng'oyagala ettaka poloti, yagala lya mukyalo, yagala lya wali nawe kwate Godfather Property Services. Mubeere bulungi, mwerabe.